gwo mupira muba musayi muto. Agamu ku mateeka gano kwe kwali okuddamu okuwandiisa abazannyi bonna ssaako ne ttiimu oba ziyite akademi zonna mu ggwanga. Olwaleero ekibiina kya Uganda Youth Football Association kyetandise okusomesa abaddukanya ttiimu zino amateeka nga batandikidde mu bitundu bya Buganda, ng'akiikirira Uganda Youth Football Association mufufa Faruk Kigongo bw'annyonnyola. Tuli basanyufu okulaba nti omulanga guno baguwuliriza, ate era abantu basanyufu okulaba nti enteekateeka eno etandikibwawo. Bingi bituukiddwako, era njagala okwebaza koordinata w'ekifo kino okulaba nti asobodde okutegeka bulungi, bannaffe ne bajja era tubasabye bagende babiteeke mu nkola, oboolyawo lino lisubi omupiira gwa Uganda ogw'enkya. Ono ayongeddeko nti ekigendererwa ky'amateeka gano kutumbula muzannyo gwa mupiira mu ggwanga lyonna, era gagenda kuyambako nnyo okulondoola abazannyi okuva nga bakyali bato. Kigenda kuyamba nnyo akademi zino okwegatta mu liigi ez'enjawulo. Kati for example junior league yavuddeyo waggulu nedda wansi, so kiba kitegeeza ttiimu za super league ezibadde ne junior academy, junior league, junior teams nga zizze wansi, akademi zino zigenda kukola ki? Zigenda kweyongerako kubeera nga zikuba liigi eza regional league. Requirements zibadde ng'ezimu, naye omusomo gwe tufunye ennyonnyola gye batunnyonnyodde kiraga nti buli kimu kisoboka era tugenda kukola kyonna ekyetaagisa tube nga tubiwaayo. Empaka eziwerako ez'aba musaayi muto zitegekebwa wano mu ggwanga buli mwaka, n'ekigendererwa eky'okuba musaayi muto omukisa okuzannya omuzannyo gw'omupiira, era kulikeza Airtel Rising Stars, eza Odiro, eza Copa Coca-Cola, zino nga zeetabwamu masomero n'endala, wabula zonna tesobodde kubeerayo omwaka guno olw'ekirwadde kya ssennyiga Corona. Timu eyo mpira ya Kampala Capital State Authority erangiridde mu butongole.